Yes, okay, ku PROJOURN Media, atemwa tutuba tuyingidewo okusobola okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga lyetu erya Uganda. Era nga bulijjo enkola ya February tutumira ku bantu baffe abali mu nsi ez'enjawulo. Tuyina abantu abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, mwena gye musinzira, atemwa tu moli big nyo. Mwebali kubanga mwekumira ku mukutu ogwa PROJOURN Media, ate mwebali kubako ejo gye mutusako engalo. Era muzikirize olunaku olwaleero mbawe ku lugambo olwetoloola eggwanga erya Uganda. Yes, obuta kulwisa ate mwatu waliwo amawulire genkuletedde olwaleero gegomukyala ng'ate ono muyimbi ennyonza ya buli omu mu ggwanga erya Uganda. Ng'omukyala ono si mulala wabula omukyala Juliana Kanyomozi. Yes, fena tumanyi nti omukyala ono ayinayo concert mu maaso awo mwezi guno gwennyini, era nga buli omu yesunze okulaba ku mukyala ono ng'alinnya ku stage okumala ebbanga eriwererako ddala ery'emyaka. Era omukyala ono Juliana Kanyomozi mwatu ate ku interview emu bamubuziza ebibuuzo. Ebibuuzo bino ate mwatu ebimu Akatambi mukutule embirizi. Omukyala Juliana Kanyomozi bamugambye nti ate daddy w'omwana ono Taj yagenda kukolera ki omukolo guno gwotegese ku Serena Hotel. Olw'ensonga nti ekibuuzo kino bagenze okibuuza olw'ensonga nti buli omu amanyi biki ebigenda maaso mu bulamu bw'omukyala ono Juliana. Fena tumanyi nti essaawa zino byali mu lugambo, naye ate bwino twagenda ne tumugwako ne tuzuulira ddala nti ate omukulu oba muyite muhoozi kainerugaba ate mwatunga yazaala omwana Juliana gwayina okusinziira ku allegations ze tuzze tufuna naddala ku sources zaffe ez'enjawulo. Era omukyala ono bambuziza ekibuuzo nti taata w'omwana ono ensonga azikutta atya eza konsati eno. Omukyala Juliana n'asooka akubawo akaleku okulagira ddala nti ate mwatu ayagalira ddala omukulu abeeko engeri gy'amukwasaganyamu. Era omukyala ono teyasirise kwe kwogera n'agamba nti ensonga z'abakulu zo muzeesonyiire ddala, kubanga ate fena tumanyi nti bo tebo zaabwe bakugulira buli kika kya tebo. Mwatu bagula tebo mpitirivu olw'ensonga nti famire ezo tuzimanyi. Famili ziva mu Western Uganda, abantu baba banji. So omukulu atula ku tebo nabanga eriko abantu bayitirivu ngate aguze tebo eziwerako. Fena tumanyi nti konsati eno egenda kuba ya mitwalo 15 gwe owa bulijjo osasula 15. Kati VIP bebali mu musimbi oguwererako ddala. Era omukyala ono n'agamba nti bonna abanajja ku konsati eno yadde buli muyimbi ayagala nnyo konsati ye nebanga ejjuzza ate neboga. N'agamba nti yadde abantu bangi bamwagala naye atiddemu olwakuba nti yes, kituufu essaawa zino abantu baavu mu ggwanga erya Uganda, era okola konsati n'ogiteeka kwezo sente eza ordinary nga giri emitwalo 15. Mwatu ate oyinza okwokya oba kiyinza okulya, naye n'agamba nti yetafuddeeyo as long as abantu bonna abanajja be bajja okuba baloyo fani be. Naye ng'ate omukyala ono n'akakasiza ddala nti ate ye nga ye obuyambu yabwetaagira ddala okuva ew'omukulu muhoozi kainerugaba asobole okubanga emmeeza eziwerako zijjulira ddala abantu. Kale ye update gye mba nkuleetedde, comment gindekerawo mu comment section tusobole okubanga ate mwatu tweyongerayo n'amawulire amalala agetolola eggwanga erya Uganda.